Ya tubaniriza ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe, nga mmwe abalina endwadde zino: pneumonia, cancer, chronic flu. Ojja kuba okozesa emirandira gy'amatovu, ogifumbe, onywengayo ekikopo kimu ku makya n'akawungeezi. Naawe omukyala atalina mata, nga tolina mata ga mwana, nga tolina mata, nga mabeere tolinaamu mata, nga tolina mabeere, kale ojja kuba ofumba ebikoola n'emirandira onywe, ojja kuba ofuna amata g'omwana. Naawe alina asima, alina asthma, ojja kukwata ebikoola by'amatovu ebikalidde mu kisiikirize oba ebyekazizza byokka, obikwate obyokye evvu, evvu eryo ly'ojja okwokya olinywere ku mazzi agannyogoga, ggwe alina asthma. Naawe omukyala, ggwe omukyala ng'oli eyo kituufu nga tobuguma, ojja kuba okwata ebikoola by'amatovu obifumbe obinywe. Omukyala nga tobuguma, ng'ekituufu tobuguma, ojja kufumba ebikoola by'amatovu obinywe, ojja kulabawo enjawulo. Weebale kugoberera channel yaffe eno. Ngenda bbasaba mu subscribinge tusobole okugenda mu maaso ffenna n'okumanya eddagala. Subscribinga.